Buzerev, kufi fijie kuwali hati ngangamba ntio kola chama nyonyi dela mkwano goe na hajie kumide. Kwa munda chikeno yenyini tugina kwanga ate tutandika na balongo bafe okuli kanso wa NUP oba owa People Power amanyiduwa nga Alex Wise wa Mufumbiro nga Aline Mutowe amanyiduwa nga Kenneth Kato Mufumbiro iranga banona kwa rwale romu na wangere wazali wa mazali waga webalongo ate bali abali identical abafana na ovo chitegira kugabali inga bikoini baba zizibu ba kwa ula mganda wange. Happy birthday Bakulu Eruyi eyo na inga gano goge tuolekera holina kwa uruwa lero maulire ganyike gana kumerere na inga chokolate wali nino kubanga atemba weleza. Obudde bwali bwe butyenna kuzo mwezi zali 17 omwezi gwali gwa kusatu mwaka gwa 2017 omukulu eyali omwogezi wa polisi eyali amanyiddwa nga Andrew Felix Kaweesi bwati nabiranga ate asindirwa amasasi agamu jambula mu bwenseno wali ekula mbiro ku nkulungo z'ekibuga Kampala oba ku njego yego z'ekibuga Kampala munange bwati nabiranga ate ajiba mbula mu bwenseno. Obudde bwali bwa kumacha macha sawando za zali nga 3 obwe wachi bwe wati omukulu no amawulire gene gabutikira egwanga lya Uganda bwe ensi yonayo nanegena maso kubanga ennyogoga ngamba ensi ya Uganda wabulanga siye yeka aze afa mufa efana ko bwekyo tujigira no mukuru yali amanyiddwa nga Kirumira eranga naye yali wa polisi naye yafa mufa yemu ya masasi wewawo nga atoli ye yatibwa Kiro. So embera efana ko bwekyo mu gwanga lya Uganda tesobola kubanga eva mitwe gy'abantu eranga olunaku olwaleero awezeza emyaka enabuchanga afa. May you continue to rest in peace, our heroes. Ate ye mwana mulenzi ategerekeseko eriya mugera jamalunga ono no muwagizi w'ekibiina kya NUP yagambibwa okuba nti asimatuse okuwambibwa abazigu era nga kigambibwa nti ababadde bamutwala nga bulijjo batera okuba n'emmundu era nga tebambadde leya wabula ate asimatuse n'abeera nga abaddukako naye nga yakyadduka olw'ensonga nti n'abamuyiga nabo tebanaba kubanga ate basa mukono bakyagenda mu maaso okubanga ate bamuyiga. So embeera efana ko bweti eyobunkenke yo egendera ddala mu maaso mu kibuga Kampala babatwala misana tukutuko waliwo ebifaananyi byengwikiriza ku social media nga biraga emotoka ya drone vani nga bw'ogirengera emabegeeri era nga kigambibwa nti eno ebadde egumbye wali mu kisenye Mengo ngegezaako kubanga ate eyoola abavubuka oba etwala abavubuka kasite kulengera ne dread ku mutwe ngegamba ha be bano bennyini be tunoonya kasite kulengera ne tatu ku mubiri ngegamba aha byono mwennyini gwe tunoonya nga bakugombamu obwala mbu nga bakuteeka mu motoka yo nga bakutwala wabula mbunga ekibakozesa kino kigambibwa mbu bagenze maso okubanga bawulira ku lukwe olw'abavubuka abali mu kibuga bateesa okubanga ate munange bakuma omuliro ku kibuga. So yensonga lwaki bagenda maso okubanga bakwata abalina dread ne tatu. So gowe nange oli eyo ng'okimanyi nti olina dread olina tatu oli mu kibuga otayaya akamoto kakwe kakugwirako tekagenda kubanga ate kakuleka weka weka. Ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Timothy Tebandeke ow'16 jokka yatemeza emabega w'emitayimbwa onali mu komera ekitalya era nga kigambibwa nti olunaku olwokutaano wiiki eno yennyini agenda kubanga ate asimbibwako mu mbuga z'amateeka. Ekyamukwasa kikya kubanga ate awagira ekibiina kya NUP obanga awagira omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu y'ensonga lwaki yakwatibwa. Gyebuvuddeko awo emabega ndowooza wiiki eringemu omukulu ono yalabikirako ku mpewo ng'ali mu interview emu n'aba BBC ya yali agenda maaso okubanga ate awa interview era ng'amannya ge ag'obuzaale omukulu amanyiddwa nga Francis Luganzi bwatyo nga atemera mu gy'obukulu 45 wabula nga ayogera ng'agamba nti yabulwako abaana be kati wenjogera sabiti ziweze 3 namba kuba luli yali agamba sabiti biri emabega abaana be babiri ab'obulenzi baamubulako neje buli eno tamanyi waje bali naye nga ekyabatwaza si kirala kyakuba nti munange bawagira omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu oba ekibiina kya NUP era bwatyo yavuddeyo n'abeera nga ategeeza gavumenti eri mu buyinza nti bweba nga teyagala democratic gundi teyagala democratic politics eberenga emu abolishinga emu jewo so yo eberenga efuga nga bwe yagala dhano kugenda maso okubanga ate ewamba abaana b'abantu ate okwo n'agattako okubategeeza nti abaana baffe be mwatwala bwe baba bafu mubatuwe mutuwe mirambo tugende maso okubanga ate tujizika okusinga okubanga tetumanyi waje balinga tuli kubunkeke tweraliikirira essaawa 24 naye nga ne makomera tetubalaba ate nga n'okubalaba ewakati tubalaba mufunze gye bali tetumanyiyo. So ye bwati bagenze maso okubanga ate awanjagira government
Okwa no tuonge deko hama ulide hagage na maso kubanga atera still gogeza awanji heo. Mwama nae nga ganotega cha alima ulide katiwe biatuka. Chiechisige echo mkuru roba chagulanyi senta mwe wao sitege densiche. Mwechifubu tusena ye nga bagenze maso kubanga ate bamu siga bamu paintinga hochitegera. Nga bamu paintinga nga omsajia owamanyi omuzira mu Afrika. Kwe gamba akoze chamanyi nyonyonyonyo mu politics. Eranga wenjogera obutabobunji bugenda kubanga buku wa Bobi Wine. Every time abantu bafune HPA ku Bobi Wine buli sawa baba HPA kibamuyigako oja kugendo oja kubo chali yawo ngo butabo bufuluma obuwera ko dalanga filimu zifuluma mu Bobi Wine kwegamba ye achoseza obulambwa African people banji nyonyonyonyi dalanga bwenkutegeza so no ngira kubanga nkutusako ebaluwa eyomukuru amanyidwanga Robert Chagulanyi Center mu Jevdel nako olwogulo naberanga ate awandikira omukuru amanyidwanga David Muhoze ya olnako olwogulo mu video jenakoze nakutegezeza nti yakwatiddwa ngagezako kulagaba na mawulire nti aine baluwa jawandikidde Muhoze ne baberanga bamuza ewe naye baluwa eyo saji kusomedde so wundi naberanga ngamba badde nsubira nti ebaluwa ogenda kubanga ogitusomera ebaluwa eno omukulu amanyidwanga Joel Ssenyonyi avudde naberanga ate ajiraga abantu onako olwalero eranga ngira kubanga njikusomera mberenga ate nkunnyonnyolako kuba ebyo bitonotono ebiri mu baluwa eno oyongera kubanga ate ojinnyonnyoka. Demand for the release of our missing supporters who are in the unlawful custody of different units of UPDF. As you are aware, hundreds of our supporters have been abducted by various units of the Uganda People's Defense Forces, MOSO, over the past 4 months. The few individuals who have resurfaced have confessed to having been held at Makindye, Mbuya, Kalangala, Nakasongola, Chengera, and Kasijagira military facilities. Others have been held from unknown detention centers run by military personnel. Genome 7, in his recent address, stated that some of our missing supporters are in the custody of the Special Forces Command. As you are also aware, majority of our supporters have showed up with grave torture marks and have spoken of being subjected to horrendous torture at the ends of the security operatives to wit SFC, CMY, ISO, LDUs and regular UPDF officers. The purpose of this letter is to demand that all Ugandans still under illegal military detention are released immediately. We further demand that there is justice for those who have been tortured. The perpetrators must be brought to justice and the victims of the torture must be compensated. Finally, we demand that the UPDF ceases trying our civilian supporters in the General Court, Martial and other military courts. In line with the Uganda's domestic and international human rights obligations. I am sure you understand that the continued horrendous human rights violation of Ugandans by the military under your command are not being taken lightly by the people of Uganda. Attached here with is a list showing, among others, our supporters who are still missing. Bwacho nasako omukono omukuru Robert Chagulanyi Center mu aka Bobi Wine, president wa NUP National Unity Platform. Ebe bya bigambo ebya badde mu baluwa yo mukuru Robert Chagulanyi Center mu giye badagezako kubanga ate awandikira omukuru David Muhoze nga mutegeza okulira muko katonotono yabadde mutegeza nti nkuwandikira okutegeza nti twagala hoba tubanja abantu bafaabo bemwa kwatane mberanga ate mugalira mu bifo ebyenjawulo ate ebifo ebyaba amaje je mwa basibire yo songa nabandi tetumanyi je bali nagamba nti chemanyi chimanyi bulungi nti abantu abawerera ko dala 10 n'okusoba bagendera dala maso kubanga ate zibwawo atenga bano bonna bawagizi ba NUP ne muberanga mbakumira mbifo ebyenjawulo okumala kati ebbanga liringa lya myezi ena kasokedde akavya kafanako bwe kati katandika era namutegeeza nti abamu kwabo abasobodde okubanga bawonawo oba bakawonawo abasobodde okubanga balabika oluvannyuma lw'okubanga bagendanga babula ne basobola okudda atenga balabika embozi gye banyumya bagamba nti bakumibwa mbifo ebyenjawulo omuli ebyemakindi Mbuya Kalangala Nakasongola Chengera ne Kisanjagira simanyi eyo mu military gundi facilities nga jibaba kumira mbifaji wa ino kubanga ateba kumira abama je. Na gamba nti ata abandi abakomawo bakomawo munange nge mibiri jiawe jira bikira dalabu binga jiri jiju debi sagu nga chila gira dalanti jibava teba demirembe wa denaka muna katuno dala. Eroko nagatako na ategeza nti Museveni juzi yali ya kuogera ko. Na emu kuogera kwa ya gamba nti abantu abamu ababu zibawo baku umibwa mubifo bia SFC jibaba kumireyo obo chitegera. So ayongedeko na beranga ategeza
ngategeza abantu bano nti balina okubanga munange bakomya ekiwamba abantu oba okitegeera balekera okubanga bagenda okubonereza abantu oba okucunyacunya abantu nga bakozesa aba SFC aba SMA SMI aba LDUs balekerawo era namutegeza nti asaba okutebwa kwaba abantu abakwatibwa bonna bali makomera ne babatamanyi gye bali babere nga batebwa mbagirawo omukulu oyo nayongerako n'agamba nti ate nabo abakola ejjogo lino nabo balina okubanga babonerezebwa abagenda maso okubanga bakola ebikolo bino bino babonerezebwe ate ne bano abafuna ebisago oba abawambibwa oba abawuzibwa babere nga baliyirirwa by'ebigambo by'omukulu ba Kyagulanyi Ssentamu byagezezaako okubanga awandikira omukulu Muhoozi ate namutegeeza nti nkimanyi bulungi bino bino ebigenda maso obimanyi ate ababikola basajja bo naye olina okubanga omanya nti bannayuganda amaaso bakanudde bakulaba buli kimu ekigenda maaso bakitegeera sigamba nti tebalaba nga tuwunzika amawulire gaffe ye omukulu abadde avugira ku lw'e Masaka Road yagambibwa okuba nti ayimiriziddwa boofiisa babiri naye n'atagezaako okubanga ate ayimira ku checkpoint embwatyo n'asalawo okubanga abasaabala eggaali abatomera oba okitegeera era nga wenjogera kigambibwa nti oyo akwatiddwa ali mabega wa mitayimbwa essaawa eno gy'atemeza muzikirize nga mbeere nga mberekereza essaawa eno atakumira mpera abeere nga abankumira bangi munsaba okubatumira nja kubatumira mpola mpola naye ebiseera ebisinga obudde bubeera nga ate bunkwata naye nga njagala nnyo musula mulungi ba mikwano mbagala nnyo mweraba.